naize nakomyewo byagenze bulungi ngojeko okukwatagana ne bakulembeze bannaffe ne bammemba baffe mu America n'okutema empenda ngeri kije tusobola okussa gavumenti ya America mu katumu nsonda okumekinga shua erekera okuvujjirira nakyemalira mu seven ne batemo banne bwe basala obuyambi obwo kiba kituyambe kubanga ssente ze batukozesa tutta za Amerika emundu ze bakozesa tukuba za Amerika byonna byonna ebikolobero bye batukola bya Amerika ndi musanyufu nti tulina we tutuuse emirandira minywevu bannayuganda abatabali e Bulaaya bo bagumu nnyo essuubi liri waggulu n'okusinga ffe. In fact twagendera mu kulonda abamu baali disappointed kuba baali bamaze n'okusiba emigugu gyabwe nga bakomawo Uganda era twabagambye temugisumulula kuba kirina okuggwa so bagumu nnyo byenajjaeyo okusookera ddala mugabe nkugambye nti ttiimu zaffe zikyagenda maaso n'okunokinga buli office n'okupushinga bakongressmen baayo kuba eri teringa Uganda eri amaanyi g'abantu gawulirizibwa. Ekigambo ky'abalonzi kiwulirizibwa era abalonzi bagenda maaso okutuukirira abasenita baabwe ne bakongressmen nga babagamba muyina okusala ssente zemuwa bannakyemalira mu Africa most importantly mu Uganda. Ngujeko ekyo of course ne sanctions oba nati oba envumbo zitwasaba zigende nga ziteekebwa ku bantu kinnoomu nga sandikibwa ku Museveni ku mutabani we ne babbi banne abalala. Tuli basanyufu nti abantu nga Abero Kandio bakayula n'abalala barwerweru batekebwako nati era ababeerano ne bavimba naye kibanyiga kuba obugagga bwe baali babaano mu Uganda bonna bawambibwa e Bulaaya mu America n'ensi zonna ezikolagana n'America batekebwako zi visa ban tebasobola kutravelinga kugenda mu nsi ezo ate onoomanya abo bomulemesa ogenda mu America obanga amutemyeko mutwe kubanga eno tebanyumirwayo abaana ababwe gye basomera ye wali zi business zaabwe ye balina egyo ebyobugagga kati ebyo natwabikadde naye tekitumala kuba twagala mukama waabwe Museveni pozi ne mutabani we. Twalonchinga filimu yaffe documentary film sinza nnye wabula babadde bakavalinga ebigenda maaso mu real life bagiyita Bobby Wine the people's president. Tulina omukisa nti yafulumiziddwa ekitongole ekisinga okuba ekyamaanyi mu nsi yonna kyebayita National Geographic. Kitongole kya Amerika kyatandika mu 1988 era tuli sure nti biliyoni z'abantu zezigenda okulaba eyo filimu. Kijja tuyamba okwongera okwanika Museveni kuba Museveni ekimu ku bisinza omukomera mu buyinza nga apresenting ekifaananyi ekyokubeera omukulembeze omulungi Democrat mu Uganda ng'ate mutemu. So twasobodde omwambula okumwambula si mu bigambo byokka kwegamba twali twamambulako bukwe twalaze eri firimu ne tubagamba kino kye mu sponsoringa tetwagala mutuyambe twagala mulekeraawo okuyamba omutemu atutemula bangi batuuliza bangi bakyagenda maaso tuuliza kwegamba Museveni twamuteedde ddala mu kifaananyi kyalimu nti mubi emirundi 10 okusinga Amini mubi n'okusinga abaana ba Sadamu n'abalala. So ekyo twasakisiidiza okikola mpozi n'ekirala ekyessanyu twasobodde okutwala Museveni ne mutabani we n'abo abamuyambako okutemula bana Uganda mu kkooti y'ensi yonna gye bayita International Criminal Court. Twamutute ali mu International Criminal Court tulinze bulinzi kkooti eyo ekole okusalawo okutuufu ekole ekituufu eyise ekibaluwa kibakuntumi nga onayo bamusanga bamukababu kabijeeke nga bamutwala kubitebya.